Ssabbiiti ewedde Ssaabasajja yasiimye n'akola enkyukakyuka mu baami abatwala eggombolola mu masaza ag'enjawulo ng'emu ku nteekateeka ey'okwongera obuweereza obulungi eri abantu be. Mu mbeera eno omwami wa Kabaka atwala essaza Butambala Katambala Haji Sulaiman Magala asisinkanye abaami ba Kabaka abatwala eggombolola ettaano ezikola essaza Butambala abaakalondebwa. Katambala asinzidde mu nsisinkano eno n'asaba abaami ba Kabaka abaakalondebwa okutwala obuvunaanyizibwa obubaweereddwa nga tebeebalira basobole okulaba nga bayambako mu nteekateeka ey'okuzza Buganda ku ntikko. Ne tubeera nga abaami be twafunye tubalabamu omuzinzi ogukyusa Butambala era mbakubiriza okubeera nga tukolera wamu, mbakubiriza obumu, obukozi obuteebalira, okukola obuteebalira ne mbayitirayitira mu ebyo Obwakabaka bwe buyetaaga ne mbayitira mu nsonga ssemazonga z'Obwakabaka. Ono ategeezezza nga bwebagenda okukola enteekateeka ey'okusooka okusomesa abaami bano okumanya obulungi bye balina okukola wakati mu buweereza bwabwe. Nsuubira nti gujja kubayamba nnyo okubeera nga bategeera ebyo bagenda okukola ne biki ebitasaanidde kukola ng'omwami wa Kabaka era n'okubeera nga mbalambikamu ebyo byonna nga Butambala bye twetaaga okubeera nga tuyitimusa Butambala. Nina essuubi nti abantu bano bajja kutuweereza era nina essuubi nti bye bagenda okukola bigenda kuyamba Butambala okuseeseetuka okuva ku levo webadde okubeera nga tuseeseetuka. Ssentebe w'abaami b'amagombolola bano Imam Kassim Kigozi yeeyanzizza Beene olw'okusiima n'abawa omukisa okuweereza mu gavumenti ye n'agamba nti baakwetaba mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Tusaba Katonda atusaasire tutambuze obuweereza buno obutali bwangu naye ekikulu kyonna bujja kwanguwa kubanga tuliko abawabuzi. Basaba tukwatire wamu tusobole okujja abantu baffe mu bwavu, abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu bwavu, tubayigirize okukola, tubongeremu amaanyi n'amagezi ate tubayambeko mu byobulamu ne mu byenjigiriza. Ngenda kuba omusajja omumalirivu atagenda kutiiririra Namulondo nga mukama wange Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda musomesa wange buli kimu kyayogera ku luno ngenda kikozesa amaanyi ensi yonna era ne Buganda yonna okugitwala ku ntikko. Nsuubira okutuukiriza obwetaavu bw'abantu b'eggombolola yange kuba eggombolola eyange nkyogera lunye nti abantu baayo balimi. Tusuubira okutambulira ennyo mu nkola ya Mmwanyi Terimba. Zubairi Luwalira, BBS Terefayina.